tujja kuwulira nti nabadde alina waayimba abakkira wali azaale. Akoze atya? Omwana ajooza olubuto ono. Bino mwaga basima omukyala wabeera nga mukulu sima olubuto olumuyisa bubi olubuto olujja akawungezi kata leno an example mbya nti egenda mwenna bakyamya fena tumalewezaana nga mukulu munnaffe ye talina kyeyaba ndisima akasita yamuzaala ku 5 n'abeerawo buli omu bannange ne gundi ye naye kirungi nnyo omanyi abantu gye bakoma okufuna olubuto n'obeerawo n'otuula olumu onafuwa bwewe nafuya n'embeera ekusangayo naye kakati ajooza ekigambo olubuto simu olubuto olunafuya simayo boona abakola tabirabyeko yadde akera ku makya n'abaliziri nnyogoga n'alumba sheddako naye era abakyala bambi ng'oli oli lubuto bwomanga obifunyemu olungu waliwo eyo morning pregnancy naddala mu first trimester eyo ebayisa obubi ennyo naye bw'otuuka obulamu ne budda nawe teweetuulako get on your feet genda tambulamu kolaki abaana mugula bagule omusajja n'asasulira omwana obukadde 5 kasita asobola okukola ebyo nate n'akola appointment n'omusawo. Okay, that is ekyo kiyinza okubeera ku ye but chances zibeera si nnyingi nnyo omusawo mugamba mbuno kirayinza okuba nga akikola lwa gundi lwa mirimu gye era even for her health benefits nga si kusindika nga yagamba nze ntidde ekisa kaŋŋende ku kiso then waliwo omukyala nga yandibadde asobola naye nga yanafuwa abasawo ne bamugamba naye ng'oli munafu amagumba nga munange yeetuulako ne yeekoza abaana bali very expensive mu stressinze abasajja n'obwana babukya kuba kana sente zonna kazidide ozaala omwana n'otunulira plotting ekuyitako n'owegenda eyagula n'osanga plotting yeyo naye nga wakola ekyejo ebimu biri nakyo n'ebiseera ebisinga twekozeza maama weereze emumbwa oganye okumenya bakugambye kera ku makyonaabe obuliyo ovuddemu ssaawa 3 nga lwaki toonafuwe omusajja ne bagamba nti gulire emumbwa amenye tofaayo ekyo nja kimala kera ku makya n'aba amazzi agali very cold ogenda weefuule bize kola ku mirimu ewakaawo toddawo kwekubagiza olinga gwasoose kale kakati nga tugenda ku mboozi no njagala omanyi nti embaga ya kulusumu ya Sande so olina okwefuga